Oli live kompeoza Terefayina abalabi baffe bali mutu wabo message bagamba omukulu tumulaba mu background era mu mututu seko chicho inzo gamba abalabi ba Terefayina sawa zino chicho jukira ku mugenzi nga mukwano gwo wada ne wali okwogera nakulabye dda kitalo kitalo nyo sonywa. It's okay. I'm so sorry. Tukirize tugane omukulu twamulabye daktari bambi abadde tasobola kubanga ayogera ndoza katina mu mukakaseza abadde mukwano gwe nnyo ddala. Atuina honorable Nsereko. Omukulu ono abeeredde abantu abenjawulo fenna tukimanyi abaliyo mu lumbe lwa jjajja ekyule n'abalala bangi mwena mukimanyi nti abeerawo. Balamusa basebo. Ntukidde ddala ko mukulu kulamusa honorable oli live kompeoza Terefayina nga kitalo nze tashabi ani tashabi tashikabi yande kyaziza wano bannaye kitalo tuli wano atera tubaniriza makago omugenzi honorable Paul Kato Lubwama wane mutundwe kitalo nnyo mwebale tubeererawo twebaza abayimbi bonna abakatuukawo ababaddewo palaso misa kisemakula twabadde naye kuva kiro abudumulasi ajaruna mubiru twabaddewo naye fina masanyalaze obwedda wetu lichoze ni beki mu music fraternity mwami matovu bonna buli muyimbi bapi bapo bati bachu wamanyaka abayimbi galinga ga abachaina Sophie Gombya ne mwami Gombya aba fraternity ya MDD film industry namu abama ulire mwebale nyo mwebalire ddala. Okay, tuina ye kibuzo abasinga kyebandi agadde okuulira okuva mu gwe mukulu ono mu parliament yali muntu kikacho bayali mukulembeze kikachi nyo yagamba ekimuli ku mutima gwe nogenda ne wesotinga yagandi wanayenze bino sijja bisobola muba mutesa tugeze ku byagundi naga oliyayogedde yeri mbata bitegeera nze kansirike obusirisi bwe nafuna sente nazitwalira abeerubaga ne balya era nga teyeekooya yagamba yakkiriza buli kimu naye bimuyanjeemera nga agamu mukama wange siina geeruma lulimi muli mu kwogera mbu ku famu yadimaniwa sibimanyi. Yeah. Okay, twa uliddeke yebigambe bigamba nti wali muyimbi honorable. Chibwe chiri chitufu. Ya mukulu Bobby Wine yabiyogede na gamba wali muyimbi senga ti wali muyimbi munne checha tukao tuino kuleta mwembera bwete obve kuchiri cholo za kenda. Taliimbye chitufu. Twa imbanga fenna. Ye ayimbanga ne Master Parrot. Ngatuimba ku pub Texas ngatuma iminga. Ngabaina akayimba kabwe ani oyo namuleme ani oyo namuleme azo kuntwala kakati nga gundi ya yimba ekyo Parrot nga Bobby Wine yaddamu nti musajja we motoka namuleme musajja we motoka namuleme nze nga nze Mentan Prince. Olo church kuja mukuyimba honorable, was it politics? I'd say, mama wange yanzija ku stage, bajimanya jajiba bulira story. Yasanga nyimba yanzija ku stage kwenyini, nagasi, satu ala mwana kusomero kuyimba. Naibo naba chimanyi, so, abasigalamu, I wish them well, they are heavily talented. But it was not my calling. I appreciate abajirimu, they are heavily talented. So, since a government of Anjina chamber singer or what, but we all contributed. By then we were all underdogs. Ngaba Menton Samaba Amani, Shanks VVD, Emperor Orlando, Ngatera Asemba Yagala Oshoba Muitanga Mad Tiger. Mad Tiger nga wamanyi nyera mumuno nyangako. Paka abasajja we bafubutukayo ne bave butikeyo. Menton Krono ne Megadi neba yimbo oluyimba luliwe mujukira in heavens no beer honorable natwe watulekawo
Omukulu nabuka yone kagoma ka Lubendera. Okay, tuina ya kabuza akasemba yo honorable. Omukulu we yaja mu parliament ya gamba mumulekena yali eko. Moment ene justifying ache ya yogera bobola badala yali mutufu. Yali talia yekam mukiraba yali ali anabantu. Era abantu baba no bazomu wako obujulizi. Kato abadde agaba in fact nga teyerekera. N'omugamba gwona asigaza ki? Afuna sente abatuuka wali nga gazi weddewo. Ate nga kituufu buli omu amuwadde, asikali amuwadde etaano n'amuwadde ebiri nga takola ki. So tukubagiza nnyo famire ne tugisaasira. Ne tusaasira nnyo eggwanga n'emikwano gye. Siina bingi byakwogera okusukkako wano. BBS, Obwakabaka, CBS, mwebale nnyo kubeererawo Kato. Mikwano gye mu theater bebale kumubeererawo. Famire ye mu music mwebale kujja mwenabaze. Mweyongere okujja no contributing Katonda abawo omukisa. Toyanza honorable, toyanza nnyo obudde obwo. Chankizo nnyo kubanga ate honorable namwe ababadde ku Terefayina mumulabye wabula mbadde nsaba tufune ku papa misa kisemakula mukwano gw'abanjera naye mumumanyi atubuulireko.